Kuna kubadde kusaba ku kanisa Katwe Matters enkya ya leero. Kuna kukulembeddwamu omubuulizi Mulangira Nakibinge ng'ono ategeezezza nti bannayuganda obuzibu bwe balina bwe bw'okusaba ennyo nga buli kiseera babeera mu kukoowoola mutonzi. Bwe bafuna kye babadde bayayaanira olw'okusaba ne bakukomyawo. Oyinza okubanga emmeme gyakuggwako kubanga Mukama atunda mu bufumbo bwo nga ddala ddala ez'akameeza zibeerawo ate era ne mu nsawo y'omwami otoolamu. Tokoli mu mukoowoola. Agambe tagenda kutagenda amatungi tagenda gatugawulira kuyira Sarayo. Baba somozeza nti kyekiseera badde ku nkola entuufu amaanyi ge bakozesa nga bakaabira Katonda okubawa ebyo bye bayayaanira kale nga ne bwe babifuna tebasaanye kukendeeza maanyi ga kusaba. Ategeeza nti ne Katonda wa bujja nga naye asobola okunyiiga byonna bye yakuwa n'abikuggyako. Nangamba ngende musabire. Nangamba abasawo lwadde wabalemye okutegeera. Naye nkusaba ojja osabe. Ne mubuuza osabira bbanga kinaŋŋanze ndyokusaba sibimanyi. Kisobeza ddakiika neki? Ne mugamba weebale nnyo. Kakati maama wange oyagala afe tosaba. Tokola ki? Ne mugamba Katonda yakutaddewo. Ofunye ennyota y'okusaba kubanga ajja kutaasa te somewhere else mu maaso eyo. Nayimira mu kusaba yangamba yasabira olunaku lulamba maama naawe nenkeera. Naye okuva olwo bino bye yangamba nali simanyi okusaba kati n'essaawa emu nsobola okukola ki? Waliwo abaali basabira mubuulize essaawa emu naye kale eddakiika ziri ezi emmere etuuka bobi kabonero tekyalina nnyota eyo kwebaza Mukama olw'ekyo bwe kyamuwadde tekyalina nnyota eyo kutukuza byamuwadde. Tekyalina nnyota eyo kubiteeka mu maaso ga Katonda biyambe omubiri gwe eby'omugaso by'ebyokulya ebyo tusobole okugasa omubiri gwe. Tekyalina nnyota eyo olubireeta amiina nga fuuka akola ki? Ye mwalimu ekiseera bwe yasabanga essaala eyo nga yeebaza bw'atyo kubanga ng'ekyokulya bwe kijja ebanga kya magero. Agamba kya bulijjo niwe nkuba akabonero sijja kubula kyakola ki? Mukama yeebazibwe. Tugenda kusoma mukuva njiri yaffe nga twasomye ekyawandiikwa ekyasoose mukuva essula ya 3:3 kitabo ky'okuva essula ya 3:3 olutandika n'olunyiriri 11. Olunyiriri 11 lugamba bwe luti: Mukama ayogeranga ne Musa, gamba akiranye Musa nga balabagana mu maaso ng'omuntu bw'ayogera ne mukwano gwe, naddangayo mu lusiisira nate naye omuweereza we Yoswa mwana we. Ate yakulira ebyenkulaakulana ku kanisa eno kanoni oweekitiibwa Dr. Gasta Olentake era nga ye Ssenkulwa Delta TV ajjukizza bannayuganda okujjukira bakadde baabwe naddala abakyala gamba nga olwaleero ku lunaku lw'abamaama. Luno lunaku lw'abamaama bw'oba tolina kye waamugambye bwabanga wamuwa essimu naye ng'essimu eyo kubikwata ku mobile money oyinza n'okuba tojjukira oba wasembayo ddyo okumuweereza muweerezeko omugee nti maama akutoka siba ku mukandala naye kalye ke katono k'enfunye kavudde wa mutabani omwami Kibenge tofaayo weereza omusika olinga nze bw'olabanga kikaluba ziwuumu. Kanoni agamba nti abakyala basanye okubayisa obulungi kuba be balabirira abaana nga ono asiimidde mukyala we Edith Lule olw'okulabirira abaana baabwe. Nze wange nakumukedde ku makya akafuba ke mukubye Reverend ke yalabye nakamuwadde ku makya. Edith we bali kundabirira abaana. Abaana bayinza okwerabira ne bamaama mwenna mwebale nnyo mwebalire ddala. Omusajja nga wakeera ku makya n'oyambala empale ne bakugamba nti ndinaga nti olubuto luno lulwo n'olwegaana ne maama n'ataba mugumikiza n'asuula omwana n'agenda kusanya baby's home. It is your fault. Engeri gy'akulira ebyenkulaakulana ku kanisa eno era akoonye ne ku kizimbe kanisa eno kye yazimba n'agamba nti bakukyeyagaliramu nga bannakatwe mataaze. Egenda mu maaso
era kye kimu kati doyogera kukatwe bali abazimbye kizimbe kinene ekizimbe kikyaliko nakyo butonotono obubangibwa naye abasasulanga aba batenant bibagenda okusasula nagamba benakola nabo sidda mu lukubo kusaba sente za kumaliriza kizimbe tukimalirize abapangisa bajja zisasula kakati bwe tuba tulina kyonna kye tuyina tetunatandika kukungula side ya development n'erinnya weriri ng'omusajja bakuwa omwana nuzaala omwana nti mwana ugwo n'ogejja n'ogejja okusaba kwetabiddwamu abakulisitaayo okuva mu biti eby'enjawulo.